Buli muntu yenna bemulabanga nga yetaga justice mulwana okuyimiriranga naye muzuule ekitufu so sikuvuma bantu so sikuvumanga bantu inze ntwala omukisa bategeeza mwe bannakabega abanvuma nti nze mukuvumibwa gye nasookera kitegedde olwaleero tunoonya kitiibwa era kye tukolerera muli balungi mu kuvuma abantu muli bubalungi mu kutyoboola abantu n'obatiisatiisa nenze ne bwe nnaabanga ndi nzekka amwe powerful woman siina gwe ntya ntya katonda yandeeta muntaddeko ababoodabooda abanondoola batuuse ne mu maka gange okwonko n'abaana bange babuuze banyinawo ennyumba z'abapangisa nze gw'onoonya okuwabira olwaleero nkulinako fayiro nnya nga poliisi yagaana okukuyita nkuwaddemu akabanga n'onvugamu n'onvuma n'ontyoboola mu baana bange ng'ompemula buli lunaku naye ntwala omukisa okutegeeza nti ojja kunsiba naye nja kukusiba nange mulekeraawo okutyoboola abazadde bannakazadde b'eggwanga nti omuzadde bw'anaavangayo okunoonyanga obwenkanya munoonyeba no bannakyeyombekedde bajje bamuvume munoonye bano bakyadiba bajje bamuvume bamutyoboole bamuwemule wemule mutiise tiise abazadde abala okutanoonya bwenkanya eri baana baabwe neva tekigenda kukola mpozi nga munzise ngenda bbala g'amaanyi ge nina ku intaneti nti mwe mwinako gakuwemula nze nyinako gakubeera maama kisegedde nyinako gakubeera ki gakubeera maama mumuleka aswale n'abakazi abalala bakirabireko nti omukazi eyalimba kino kyekyamutuukako mumuleka aweebuuke okitegedde bulungi naye mulekere awo okuteekawo embeera etiisatiisa abazadde abalala obutavaayo okunoonya bwenkanya eri abaana baabwe mulekere awo okupolomootinga ekikolwa ekibi eri eggwanga lino okulaga nti abasajja bajja kukwatanga abaana tebakubire mu ngalo tekijja kukola mulekerawo okunafuya uganda ero ntalina kyesobola kukola mbu omukazi alina endagamuntu mpitirivu nnyo leka ekitongole kya nira kikole kubanga weekiri lwaki gwe okyogerera ate n'oyagala okikolere mulekerawo okukakanya eggwanga yange nze ndi munauganda sigenda kuvaamu ncya mulekerawo okulaga nti terina kye lisobola olina okukikomya kuba ate yekusasula eyo gavumenti yekusasula era mwolya okitegedde mulekerawo mulekerawo ovumaganya eggwanga lyaffe gwe bw'oba okola nnyo genda ogyeyo ekipapula ekiraga nti amazima nkozi okunoonyereza ng'omukazi endagamuntu yazifuna mu bukyamu nira yeyina okukikuwa nze olwanye nnyo okunteekako emisangosango naye nze siri munafu nga bw'olowooza nze ojja kunsiba taata wange ajja kujja nzigyeyo kubanga nyina taata wange nga mugagga nnyo ajja kujja taata ema nzigyeyo tompita bana abanaku bofutyankafutyanka abatalina balooya ojja kunsiba era nveeyo kitegedde emikwano gyange mulekere awo okutyoboola abazadde nga balina kye boogerako mulwane kumanya omukazi lwaki yalimba bw'aba yalimba avunaanibwe mu mateeka n'abalala abakazi abateekateeka okufuleminga abasajja bakiyigireko nti ekikolwa ekikolebwa nga kyabulimba omuntu akikoze asibibwe era n'aliyirira oyo gw'aba akikozeeko oba ntegerekese bulungi so si kuteekawo mbeera emalako bazadde balala ddembe nakutya kujja kukuba ndulu nga balina ekibatuuseeko nina vidiyo gye bakedde okumpeereza ekawempe omuvubuka yeebase ku mwana wa myaka 13 bwe bamukutte n'agamba nti ati ne maama we baamuwasa wa 14 kale mutuufu saagala mutiisetiise bazadde bali mu mbeera eno ya ddala kutya kuvaayo nti yayogera mulaba bwe baamukola kikyamu kakati nina n'obulimba obulala bwe njagala okusabulula waliwo odiyo obwedde etambula nga bagamba nti omwana yakubidde maama we n'amugamba maama manye bigenda kutuukako manye olumwa kale baadde bakubidde ku nasa nzize okubategeeza nti omwana w'omukyala talina ssimu